naye yali akimanyi nti tosobola bbulwa yesu okugyako ng'oyingidde munda mu gwo. Omusajja oyo n'abeera nga alabika ku mulembe gwa Ali ibn Abi Talib, era yatandikawo obushiya attashayyu, yatandikawo obushiya. Kakati kyenjagaddemu ku challenge zolwayo ze tuyina nti tuyina challenge ez'omunda mu busiraamu, ate ne tuyina ne challenges nga umuru kharijiya, nga zo ziri wala ziri wabweru, naye nga zonna zitunuulidde omusiraamu obutasisinkana Allah subhanahu wataala, ng'alimu abo ababadde bamusinza, alimu abo Allah baamusiimye. Challenge esooka ye y'abantu be bayita bakyeruppe. Abantu abo benja okwogerako katono nnyo mu bufunze, babayita almustashirikun, almustashirikun. Abantu abo fikira eyo yava mu bazungu, ne bajja nga bazze okusoma culture eya Abawarabu, nga bazze okusoma eddiini ey'Abawarabu n'ebikwata ku al-Arabu umuman, ebikwata ku Muwarabu umuman. We bajja ne basoma al-mustashirikun, we bamala okusoma eddiini ey'Obusiraamu, abamu aslamu wadakhalu fi lislam, abalala ne basigala nga yuharibuna al-islama ila yaumina hadha. Abamu basiraamu kabala basigala si basiraamu okutuusa olwaleero. Abantu abo baada dirasatihim, oluvannyuma lw'okubeera nga banze okwekenneenya ensonga z'Obusiraamu, bafulumya kye bayita ripooti. Ripooti ne bagamba almustashikuna qalu idha aradta an tahdima hadarata alqaum au hadarata mujtamaa alayka bi thalathin, bagamba bw'oyagadde okusaanyaawo ene developing society, society yonna ekulaakulana ng'abantu abo tebasobola kwesiima, olina okukola ebintu bisatu. Ne bagamba ekisooka, bagamba nti hadimul usra, sooka olwanyise famire. Olw'eyo famiri zaffe ziyina challenges nyingi, naye nga challenges ezo zitunulidde amaka amaka amasiraamu, omuntu bw'aba tafumintiriza tasobola kumanya nti challenges ezo ziri created by a group of people, tasobola kumanya nti ziteekebwawo grupu y'abantu emu. Lwaki? Liyahdima al-islam, basobola okulwanyisa obusiraamu. Bagamba omukyala number one, ne bagamba ij'alha takhjar min wasfiha, omukyala oyo omuteeke mu mbeera nga kimuswaza omutenda n'ebitendo bye ng'omukyala. Okubeera nti omukyala olwaleero ebimu ku bivumo bye tuyina olwaleero kwe gamba omukyala nti no housewife. Wakulluna hakadha na'taqid, era ffenna tukkiriza bwe tutyo nti kya bunyomofu. Nga kye bagendereddemu nti omukyala ono nga bw'olaba nti baleeta equality, kyebayita omwenkanonkano, omukyala ono singa omujja emmanju omwana agenda kubanga tayina tarubiya, tewagenda kubeerawo omuntu aleera mwana musiraamu agenda okujja mu society ng'agenda jigasa. Y'ensonga lwaki olaba amaka gonna agabayinamu akasente abaana baabwe bakuzibwa bakozi. Naye ku nsonga eyo nti obulamu buno nga bw'oli olwaleero ng'olina akasente weeyagala, si bwalubeerera. Enkya ogenda kubeera munafu kubanga Allah yatukola maratibu, tusooka kubeera banafu ne tufuuka ab'amaanyi ne tuddayo mu bunafu. Naye w'onoobeerera ku sitepu eyo ey'okusatu eba ey'okuna ng'onafu ye, ogenda kwetaaga omwana wo, naye omwana wo ng'ate tewamuteekateeka. Kati bagamba likai tahdimu lusra, likai tahdimu lusra, bw'oba oyagala okusaanyawo famire, bagamba alayka bitaghyibu dawru lummu, sooka oggyewo omulimu gwa maama omukulu ewaka. Kyalinga mirembe gy'abakadde baffe abaakulembera nti wadhifatu mar'a, ng'omulimu gw'omukyala omukulu gwalinga gwakulera baana. Kati bagamba likai
tahdun usra bobo yagala kusanyawo family alayka bitaghyib dawrul ummu oyino kusanyawo omulimu gwa mama gwakola olwalero ba mama abo basulo bunanyizibwa tebachafa kubana nega point intake teke kando msajja jana leta equality omwenkano nkano noloza anti azze in your favor nayenga ze kusuza cha bei choyina baganda banki tebako mawo ne batunulira ebintu bingi nti omukyalo ono bwanaabeeranga azaala era ajja kuleeta ejje eddene kubanga ejjenga terinnawera nabbi sallallahu alaihi wasallam atulamba swahaba nga bakyali batono ku suluhu al hudaibiya ne babakyokooza abatali bakkiriza nga baagala babalwanyise naye ebimu ku bamanyi be batulaga ebikulu lwaki teyalwana ejje lyaffe lyali ttono n'abagamba mbalagidde tuddeyo n'asalako enviiri nadde Madina lwaki kubanga ejje lyali likyali ttono kati olw'okuba nti ejje lino teryala bakwata ku mukyala number one ne bongezaayo emyaka egy'obukulu omwana gyakulirako ne bagijja ku myaka egimanyikiddwa ne bateeka ku myaka 18 ekyokubiri ne bateekawo education system etwala ebbanga eddene nti omwana omuwala agenda otuuka okuzaala ng'amagumba gakalubye naye mwenna mukimanyi nti maama waakuzaala abali wano abasinga yakuzaala ayina emyaka 15 ku 14 n'ekifaanana kati eky'omusiraamu kimukakatako okubeera nga yantabe ila hatha nukuta ila hathihi nukuta okubanga azuukuka eri point eyo nti abaana olwaleero bagenda okukula ng'amagumba gano gagumye amagumba we gamala okuguma okuzaala delivery basiŋŋaana obuzibu kyova olaba nga seizures olwaleero nnyingi naye nga bamaama baffe gwe kuba akafaananyi bazaala nga ba 13-14 n'ekifaanana ezo ensonga ezo ziva wabweru naye nga zijja indirect okubeera nga zikosa famire y'obusiraamu point number 2 era bamanyi bagamba eva mu kizibu ekyo nti age difference wakati wa mama n'omwana nakyo kireeta obuzibu nti mama tasobola kubeera nga tatamakan atebenkera bulungi mu kukuza omwana ono kubanga balina age difference nnene omwana alowooleza mu muzannyo ate maama obwongo obukuza ali myaka 25 alowooza bintu bya kikulu so edda bazaalanga bukyali nga age difference wakati wa mama n'omwana ebeera ntono nga mama akyalowooleza mu muzannyo n'omwana akyali mu muzannyo kuba omwana ono ogazi obwongo bwe n'omukuza ateekeddwa okubanga azannya nga yeeyagala kati n'abeera nga abeera limited maama muyonjo nnyo n'ebifaanana azadde ku myaka egitakyayina muzannyo baagamba point number 2 ne bagamba likai tahdim hadaratul mujtamaa إذا أردت أن تهدم حضارة المجتمع بوبيا قالوا كسانياو any developing society ngatoya gale kule bagamba hadimu ta'lim soko gotanye education system ebyenjigiriza ne bagamba alayka bil muallimi soko dilinge no musomesa obago bayita teacher our teachers are not well paid abasomesa baffe tebasasulwa bulungi yensonga lwaki olaba buli kaseera bakomplaininga bonna they are not well paid naye abaga alayka bil muallim kubanga omuntu agenda okusanaa oba agenda okukola omwana ono ajje mu sosaate nga waamaanyi yoyo omusomesa amusomesa bagamba alayka bil muallim ne bagamba nti la tajal lahu makana fi lmujtamaa mufuule nga tayina kifo mitima gy'abantu oba mu society era kalil min makanati era mukakkanye value abeere nga he is of no value tayina mugaso guli awo nti n'omwana tasobola mwegomba nti njagala kubeera nga musomesa ekyo nkolwa kikolwa kigenderere kubanga omusomesa we bw'abeera ow'amaanyi ajja kubeera creative n'abaana baana abaafulumya babeera nga bali creative ekinaaluzati ngaoba ekivamu ekyo kyebaita takaddumu oba tatawuru akhlaqiya wa maddiya mu ngeri ey'empisa ey'eddiini ne mu nkulaakulana eno ey'ensi kati baagamba alayka bil muallimi oyo gw'oba osooka okudiringa naye that's why you said you see these days
Our teachers are complaining. Olaba nti olwali abasomesa baffe bonna we bali bakomplaininga. Naye tebakyusa musaala gwabwe. Sente zonna ne baziteeka mu bantu abalala ne batafa ku musomesa. So nga bandifudde ku basomesa baffe bano abatulerera abaana. Ne bagamba nti mufule mu mbeera. Hatta yahtaqiruhu tullabahu nabana be batuke abayizi basomesa ngaba munyoma olabo musomesa ngatuwegomba kubera nga musomesa embeera yabwe ngati yagaza kati zino problems zinozo nazeto oludo obusiraamu nabasiraamu niyabasiraamu tebafaayo olwokubanti tebafaayo kusoma na kusomesa kyovula bakizibu nnyo olwaleero ebintu bingi nga tulabanga eddiini naye nga si ddiini. Nebagamba point yokusatu jenjagadde. Nebagamba isqatu alqudwa. Isqatu alqudwa. Soko chebaita role model in the community soko dilingena cho chiteke wanso chikube ekigu. Nebagamba aleka bil ulama. Chobokola dilinga naba manyi. Chovola ba communities ezisinga basoka kujjamu ba manyi. Wane waffe abantu bamalufuna amaanyi nga beegasse nga abasiraamu twebuuza lwaki oba abantu bano tebalina ntegeera eno omuntu ajula okwebuuza lwaki baasooka kutta bamanyi ba wano ne batta basseeka abaali ab'amaanyi mu sosaati lwaki be baasooka okuttibwa ne bava mu sosaati kubanga bagamba nti alaika bil ulama sooka odiringe n'abamanyi baabwe ne bagamba inti ito'anu fihim bakube mwebi tuli baseka olwele uli mtu wala baseka angechi onzira na henge chichirese number one inti mendi ya jebale ita fulu miyomu mtu unga simu walimu nebamuteka musente nebamutunuzamu kamera naleta gharaibu filmu jitamaa nalete vya unyisa msosati abantu nebakube nduru na henge teia soma nebusila mtabumanyu bidhalika qala al-ulama man yabagamat la yu'khadhu al-ilma yirimu tajiba ku muntu illa man shuhida lahu bit-talab okujjako oyo amanyikidwa nti yirimu yajinonya ibn sirin yagamba falamma waqa'at al-fitna fitna bwe yamalo gwawo qulna obaqalu bagamba sammu lana mutubulire lijalukum mutubulire bani be musoma ke dini elani bagati fanzuru amma ntakhudhuna dinakum kuchine chisele cha fitina ne mitimbagano jine jituli mmase jigenda buliwamu fanzuru amma ntakhudhuna dinakum mutunulireba anibe mujjaka dini ya mwe kubanga bali bagamba isqatu alqudwa alayka bil ulama dini nga naba manyi abamanyi tebaba wa platform tebabera na manyi abantu abasinga okubeera ku platform abayina manyi tebamanyi dini kakati bakulietinga musahatu ad-da'awiyya musosate yadda wabatukulietinga wechifananyi ekigamba nti dinuna obeddiini yaffe eri fitanaqudh eri mukontana it's full of contradictions which is not true obusiraamu tebuli mu contradiction naye abo bebatekamu amaanyi nolaga babatekamu sente osiŋŋana n'atali atakkiriza nga bukkiriza ng'akuwadde sente okoledde awo olowooza lwaki kubanga ekyo kyopromotinga kiri agenesiti kino ekyobusiraamu kati bagamba aleika bil ulama diri nga n'abamanyi mitima gy'abantu kibaita sekata kyalina valyu naye nga ekikireese nti abantu batunuulira be balowooza nti bawalimu nga si bawalimu hakikatan nga tebaasoma ddiini kyokyebaga baga la yukhadhu alilma ili mutajibwa ku muntu illa man shuhida lahu bitalab okujjako gwe tujulira nti gundi yajinoonya naye omuntu osiŋŋaana kaddasa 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 omuntu nga teyasoma ebyo byonna byabikola kuzirize tugambye almasalih alkubra au kulliyatu lkhamsu ebintu ebitaano ebyajja obusiraamu bwe byajja nga bubitaddeko essira okukuuma eddiini awo we baava okugamba nti
tubuulire irimu wagisomye wa wasomera wa tekuba kunyooma naye kuba kuuma ddiini abantu bano baleme kubeera nga babula kubanga buvunaanyizibwa bwabo walimu abasituse okubeera nga balaba abantu bano eddiini yaabwe nga tebula kyovula ne Musa yanakuwala n'abuuza muganda we kikye wakoze idhraaitahum dhallu wakozeewo ki ng'olaba abantu abo babula kubanga amaana etuli mu nsingo oba eri mu nsingo abo abasomye kati bamu isqaatu lqudwa okulwanyisa ekyokulabirako oba okusuula lwolo mmodo ne bakoma aleika bilulama bakirwanyisa mu ngeri bbiri ekisooka okulwanyisa oyo eyandivuddeyo abeere kyakulabirako ne bamuteeka wansi ne baddira atalina kyali ne bamuteeka waggulu era olaba abantu balolo mmodo zabeera ku tivi ng'omulaba ku tivi talina kyanjawulo kyalina kuzimba society wabula ng'abaana bano betusomesa bamulabirako era baagala babeere ngaoyo abeera ku tivi naye nga talina qiima talina valiyu akunama atamiira akola biki naye nga bamuteekamu sente nyingi musajja agende south africa eyo n'akola ebikolwa ebya fawahishi oba ebyobwononefu n'akomawo ne bamupromotinga ne bamuwa n'omusaala omunene ku rediyo isqaatu lqudwa okusuula kye bayita role model mu society bannaye abamanyi kintu kya bbeeyi oba baseeka ku basomesa eddiini kyovula bo we bajja mu society badiringa nabo kubaga we bakuleeka oba tolina makulu ithan ahibatun fillah baganda bange ekibaŋŋambisa kino tuzuukuke tumanye butya bw'olina okutambula nti ebikwetolodde amashaakiru g'olina agakwetolodde ng'omusiraamu mangi ate mu mbeera ez'enjawulo kubanga ne bano badduaati abatalinaba kubeera nga bakula mu kumanya nabo bafuuka ekikemu era bafuuka fitina eri obusiraamu kubanga bagambye bakuliyeti nga tanaakulu oba bateekawo ekifaananyi ekiraga nti obusiraamu buli mu tanaakulu etagambika buli mu kontana nabo ono seeka yagambye kino onono yagambye kino si buli ayogera nti yastahiku agwanira okwogera ithan ezo ensonga ssatu bazitunuulira ne bagamba isqaatu alqudwa ne bagamba alaika bilulama ne bagamba atalim hadimu talim ne bagamba alaika bilmuallim ne bagamba hadimu lusra ne bagamba alaika bitaghyibi dawru lummi fi lbaiti songezi education system abamanyi bammwe ne bamaama abo bamaama abo maswaniu rijali bamaama abo makolero g'abasajja ŋwanguli era bao bakimanya abo abalabe bammwe abalwanyisa obusiraamu nga tebagala bugende mu maaso nibakatudiringe ne bamaama olwaleero laba mu nsi zaffe nga saudi arabia nti omusomesa omu yatugamba nti buli mwezi mu eria gyetuwangaliramu emu yokka mubamu talaq 15 abantu 15 obufumbo bugaana kyovola aba bakadaama bangi bava e uganda kati contract bagiziza ethiopia bava e uganda bagwera saudi buli kadaama wagenda oba omukozi wagenda mu nyumba nga amaka gafa nga badda ku street obufumbo bufa naye eyo systemu yonna ŋŋenderere baagala basuuza ddiini mufe ku baana bammwe bamaama abampuliza bannyinaffe kubanga kyekyebbeeyi kyolina singa bagamba omwana wo oyo bamukuwemu emiliyoni 5 oba akawumbi ka sente bamusaleko ensingo oyinza obutakkiriza ithan allah yakuwa ebyengera nga bya bugagga byamaanyi naye tomanyi valiyu yaabyo naye osudde ekyengera allah kyakuwadde obulamu bulina kubeera nga tuwangala fi dhiiki tuwangalira mu kanyigo kubanga abasajja bakoze ebyabwe byebakoze ate ne batuwangula naffe ne tubeera nga tugenda nga webagenza omusiraamu abeera muzuukufu abeera mwekenneenya kyobola abamuga nti fatabayanu wegendereze wekenneenya ensonga أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم البر الكريم. الحمد لله وبه نستعين والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد ابن عبد الله.
وعلى آله وأصحابه وكل من اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أخيرا أيها الإخوة نتفون ديكرا مغانا بانجي تغيرنا فون ديكرا نتكلم الله قد وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على آقابكم ومن ينقلب على أقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما رجل مرتول أحد فنادى الشيطان أن محمد صلى الله عليه وسلم قد قتل ستاني ليرانجي لأن محمد صلى الله عليه وسلم تبوا حصل الوهم والضعف وبنفو نوكو وماماني التأخر عن القتال بيابوا وابان توكو فوتوكا بافوتوكا نبنفوا نشيبا ديبا لكم ونبقوا ديبا كلوكو ونبقوا كفاكو الله نسجد تيكالينو ناغامب محمد اشتوني mubitonde bya Allah biyatonda afa imata au kutila bwabafudde oba atidwa mugenda kuchukira ku Kongo vulewa mmuddeyo mu dini je mwali mugenda kusula obusilamu chenja gaddemu nti nsonga nyinje zitulekesa obusilamu ekisoka ngaba manyi bafulumba gamenti battibwa era bajja kutibwa temulekanga obusilamu bwamwe. Chovola Abu Bakar yabagamba man kana ya'budu Muhammadan yanabadda sinza Muhammadi faqad mat afuddi wa man kana ya'budu Allah nayinabadde nga sinza Allah fa inna Allah hayyun la yamut Allah mula mutafa zinesonge zikwetolode almashakil almuhita esonge zikwetolode ngo muslim zikulemesa okubera ngo okolo obusilamu neyati Allah akubiriza nti falan yadhur Allah shay'an echo tekijja kosa Allah echo kubera nti gobusilamu buvuddemu wasayajizi Allah shakirin Allah baba nakumikiriza ne banywera Allah jabba wempeera yabwe ezijuvu osinganulwalira abaana abo ku midia nze kinnuma nnyo nga wallahi tamanyi taina kyamanyi ku busilamu naye ngaayogera era n'olabira dda nti tuli mu kiyama. Chuvula abantu abamu batamidde obusiraamu abo ne batamu abaseeka mbategeeza nti abo tebabeera bawalimu kubanga ne wabeera musomesa abeera ne what we call ethics of teaching abeera ne ethics ez'okusomesa naye abantu b'olaba abasinga okubatamisa eddiini si bawalimu bannamaddala temukuba mu ddiini yammwe bituli kubanga omuwalimu yenna shaira kabeera kabonero min shaairi ddiini kabonero mbonero bw'obusiraamu Allah gati waman yu'azzimu sha'aira Allah yenna anaabugulumiza oli tasobola kikola illa okujjako min taqwa alqulub okujjako omuddu alina okutya Allah yasobola okugulumiza abantu abo kubanga eddiini yagikusomesa kampeyini ly'okutuuka n'okulaba nti omuntu nga imaamu waffe oba sheikhe ne bamuteeka mu mbeera namba wano olwaliro mu kimanyi nti muwabasiraamu mukulira interreligious council wa min al aghrad ebimu ku bigendererwa eby'ekintu ekyo omusiraamu edda nedda yayina ebbuba ku busiraamu bwe kati olabanga eddiini ziri wamu tezirina kwawukana ebbuba likugwamu tageti yabwe bemaze okutuukirira ne wafumutuka badde waati olina jjana agamusilakum diinakum waliya diini mulina eddiini yammwe nange nine yange nga bayakusuduna bidhalik asome aya eyo ategeezaamu nti horiyatu taabudi freedom of worship there is no freedom of worship mu busiraamu there is no freedom of worship kati yastadiluna bihadhihi al ayat besembesa aya zino naye nga babuza abantu teri ittihadu al adyan okugatta amadiini tekiriyo kadwalo walwe eddiini gye bayita insaniya humanity yeddiini olwaleera abantu abo abatamanyi busiraamu gye batembeeta era balabanga buli kintu niwobeera ngaoli ayina bidaa ze mukafiro baki ate waliwo mutawaana nabbi yagamba wakullu bidaatin dalala wakulla dalalatin fi nnar yajibu ala aljamii
katogena kubera ngo hadharo tya abasilamu nokubala gabubi wa bid'a ngate olaga tewali wo mutawana fenna tuli basilamu kuwanga ba promoting adinje baita insani ya humanity religion ebajita humanity olaga tu kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin fi an-nar ama ibagamba inti eno chiri amu mahfuz عام محفوظ لا يقبل التخصيص نقول يوم نبجني بقسم انت البدع ينقسم او تنقسم الى اقسام خمسة او قسمين اي حديث اي عام محفوظ اما يكون لي ميول تكريزا كجي تمات مامونا كجي نيونيولا ولد هكذا ولد بيتو بيجان اي عام محفوظ اقومي الدواء وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نكتب بروموتينغا وباتاسومي الدين. وين يوم تباتي اسوم الدين؟ نينغا يوكا زمان. لا يؤخذ العلم. تمجد الدين يا امي. كوبا كوبا هؤلاء. ابانتو بيباتو. كوبا لا يؤخذ العلم. يريم تجيبا كومونتو الا من شهد له بالطلب. وكوتشاكو تمين تكوني يا جينو نيرا جيفون. Chukula wa mjibatu ni anganyo Abdala tu ruwat Embera zaba na wantu wa tulete Lazi ahadith Bali batia Nibatuna mumbera yagati udhaifu Oyo munafu La yukhadhu kawulahu Chikambo chete chikwati Ruwaji min aji hifudhu hatha dini Kuma dini yo Otuke masoka Allah nga kusimie Na yuko inzo kujeja shekhe Nga chikena kusu zaweche mbe choina Banda ya usilamu ya dini ya ntufu Naye buli kirungi kibaako challenges ezikyetoolodde. Katuyina challenges abali mwabo, tuyina challenges ababatakkiriza Allah n'ebifaanana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammadin kama sallaita 'ala Ibrahima wa 'ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna hudatan muhtadin. Wassalamu 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin.